Data TV tukole tukwebaza ntwebale kubana fwebale kutwagala seno kumabuno musaji akadiwa nsawonze uyo mutongwe wa saba saji akabake chalumanyangwa mwebale kubana fwe mwebale kutwagala tutu sene buganda kumutiko mwangu nenono yuna mwiliwa sandi sawa za fimu tupavulu telefu nemu nangu wale kutukola nange mukirize abarewa data TV tukole nange mbegateko okusoka okubebaza emirimu gyonna okso kudda konti njagala nnyo kubebaza kubanga mubadde gye mubadde abamu babadde wano abamu badde wali abamu badde mukusabira kuwanga lino nemutunda n'okwesabira netusooka okusaasira bannaffe abafiiriddwa abafunye ebizibu bya buli kika tuyinza obutamenya wano na wali naye tumanye nti eggwanga nga Buganda ne Uganda n'okutwalira wamu abafunye ebizibu bangi abagudde ku accidenti tubasaasidde abali emulago tubasaasidde abafunye embeera yonna ate n'abafunye ebirungi tabasanyukirako kubanga mmanyi nti wali abafunye wano nawali ebirungi entoko so mwebaze Katonda mu buli mbeera yonna naye nga tuguse ne programu gyomanyi obulungi nkubuulira nti tutambula ne Buganda ku ntikka eno buwangwa n'ennono naye obuwangwa tulina obutambulirako mbadde ntambula awo omukyalo munambuuzaako amaze okutubuuzaako tubaddewo bangi omwana ayita obuyisi naye kati obuwangwa bututwalawa mama n'abuuza ku mwana otabuuza ng'ate osuumuse kiwalira biddeko anti kakati kasaba amanya Kampala ti Kampala misinde Kampala yatandika okukoppa nti entambula y'abazungu baatuyingira mu nnyo kyoba olaba nti ekigambo kuwanga zungu tekiriiyo bano bazungu nekiriwo bigambo byaffe byawanwa fetuzunguwaza baabalabanga bazunga ai azunga buzunzi zuzuzu so nozanomwanaisanga bwezito ng'ate nga byetukoppa ate basuula byaffe n'okoppa embuuza ya luzungu ate oli mubaddugavu noga sijja kufukamira olw'ensonga kyebula nfunza mu luzungu nembuuza olwekyo obuwanga bututwalawa era tubutwalawa lwaki tukoppa ate bitusuula kibi nnyo okukoppa mwamisegawa ate ffe bitusuula anti kakati abantu abasinga obungi wano mu Uganda ne Buganda ne Africa tulibeerabize twerabira ate bwe twerabira tetujjukira mu bwerabize bwaffe twerabira ne tulowooza kati okiraba bannaffe abamu balowooza nti omuntu okubowa omweru ateka kuba mugezi nti era mulungi nnyo oba kitegeera n'olwekyo kyokola nga bannaffe bavudde ku kkala yaabwe ngamba abakyala baagala nnyo okweyerusa nga balowooza nti abantu abeeru ekisooka bebategeera be bateka okubanga balina ku ssente oba kitegeera kyokola nga ayagala yina ayogera yina baddala kubanga alowooza nti mweru obanga wakanya mukama yakutonda nti yewe yakutondera teyalabawo bulungi nekyo beeruse lususu naye beerabidde nti obwongo n'omusaayi n'okumanya kusigala kukyali kyekyo okwabaddugavu n'olwekyo bane byetukoppa kuba kati n'omuzungu eyeegomba eno lumonde Luganda nagaa lumonde ono tumubyale asobole okubala singa temamubyala aba tebalina kubala bali badde bamusimba mu ngeri endala oba mu nsuwa tulina okwegendereza mu butonde bw'okitunuulira buli muntu ayagala amune kuzaala nduusi buli wammamba akola ki awaana eyo enjogera ya bajajjaffe naye ng'ekyona kyonna abazungu bajja mu Afrika ne batuliita be bavumbula obuvumbuzi tujye bujja obwekya bulungi naye bavumbuzi ki bakatonda batatonda bovumbula obuvumbuzi lwebajja muvunga gonja obwekya bulungi kitegeeza nti Afrika tulina byetukoppakoppa ate nga buli byetukoppa basuula byaffe babinyika naye twegendereze nnyo nti buli ggwanga lirina obuwangwa bwalyo wadayokeza gonja gonja gw'omutema n'omuteeka oba omwanise oti omwanise n'omuggyako ekikuta n'omuteeka n'omukalaka oba n'omukalirirako n'omuvumbika muki muvu bw'omala omuvumbika muvu ekidirira kiba ki okujja kumuggyayo bwajja kukola ki kumulya n'abazungu kye batuliko kitegeeza nti
Uinzo kuanga uli wano. Nungwela vile kuanga liyo. Nungwe ulimi uweli. Kweno tongozo uweli. Nyinga ate. Chewe kuanga uli yelino. Tudibia chicho. Mwuma wanga. Abazungu agamu kugo agavu mburwa. Mwemwari ne kuanga. Liafe Buganda. Singa wetegereza nyo saka kilambia bufuzi. Nebu wetegereza nyo. Mwanga getu etorode. Yeso. Enfuga nebi ntubibare eta. Sibi ebili mu Buganda ne amawanga amalala. Batu ukawano nebasango obukulembeze. Era bebadda ye wabwe nebagamba mu lukiiko lwabwe. Tusisinkanye kugamu ku mawanga gensinkanye nsanze ya mawanga erimu naye nga bagezi bazibu. Nga bafuga obukulembeze n'enfuga yaabwe nga bwe tufuga wano mu Bungereza ne Queen naki balina ne Kabaka. Ati ye naagala akisaanyeewo. Ne bajja. Nabaga tukoze tunozeta eddagala. Tukwata empola. Ne batandika. Amafumu ge lwali tulwanyisa gaasaanyizibwawo. Ne bayita emmundu. Lubalala. Oba kitegeera. Nabikuwompola. N'engabo. So nga ate engabo n'effumu ge gaasobola okugaziya Buganda. Buganda tegaziyizanga ku masasi. Kyobalaba engabo. Kabonero kafu. So abaganda ne bajja jaffe balwana nnyo nga balwanyisa engabo n'amafumu era baawangula. Kitegeeza nti gwe Omufirika buli onodibya obuwangwa bwo ojja kuba ate gwe weetibya. Sigala n'obuwangwa bwo butambuze buli muntu alina ennono ye. Andi kati okiraba kye basooka okukola bannaffe kwe kuddira ebyaffe ebituteeka ku maapu ebiyinza okutuyigiriza byonna. Nane babifebya. Weewuunye. Olubugo lwo teriyo lugoye mu nsi yonna lulina wuzi nnyingi okuggyako olubugo. Ate ensi lye luyitamu. Oba kitegeera? Isiwo. Teriyo muntu yali akoze kyakunywa kisinga mwenge Muganda. Ate teri yali ayiyiza egirasi tezaalingawo. Naleta ekita, naleta endeku, naleta olwendo. Yonna biva mu kirime. Ebirimu abasajja abo. Filipi anga bivayo atiko ngo bivumirira kati bwo ramamu nyika weka ne badira obwongo bwabwe ninga bwa kuhomaganya ne babushiga mufwe tofe nyini tufuke ensene ne ensene zabanga ziri muchupa zeria zoka onone nyani era bo badda wa tutende muchakulia mama lebanga nga bamanyi tumaze okushiga bitushiga feka tuddeyo bano befuge naye mu kwefuga kwabwe basigalenga beerumaaluma bidobankane obokya bulungi ng'ensenene bwe zeerumaaluma ngakati ffe ffenyini obuwangwa obwaffe ffe tubukuba abaddugavu nga tuyitawa tuyita mu kudiba obuwangwa n'okubudobonkanya nga tuyita mu nzikiriza amasinzi ag'enjawulo obokitegeera bulungi kati ow'eddiini n'alyoka kugamba ti aa kitaawo gwoti ne bw'otomutya naye ate sisita wuno gw'osoma naye mu kkanisa etaataw yennyoko n'afuna ekika kye ontegeera kino n'akivaamu samanyi ontegeera ffenna ate ne babireeta ti mubulambu lugufu mwattu ate kitaawo n'afa naga nti ati bakwambaza olubugo oyo owenzikiriza n'akujja ku kiki ekya kitaawo naye nga ategedde nti kitaawo okitegeera nozolaba bwe otwekuba ffekka nga bugami ensene kati ne balooka batandika okuddira nti omuntu we aba afudde aba afudde ne bwetomuzinga mu lubugo n'oteeka butesi mu keesi gwenooteeka mu suuti netuka naye ate gye bujja oligenda okulaba ng'omujjayo nga takyalabikako andi baleeta kati enziika obojja bulungi naye nga bo kye bagenderera nti ebyabwe bibeera katale kubanga enziika eno eyabannaffe eya seminti etafaali litambula seminti atambula ontegeera ebbaati litambula omutayimbwa byabwe izo sinti obokya bulungi songa eta twasimanga entaana yaffe kumi n'ezi ate oyogedde entaana kati abatuuze mwabajjako ti tebakyasima naye nga luli muntu bwe bumu bwe twalaganga nti eggwanga lino liri bubumu likoze bweti ne bweriti nze nyamukadde waffe yalaama bulaami da tutwali kulaama naga nti nze munziika nga mufuti kumi n'ezi bweziba tezinnawera temussa mukono kati abasenda negulira tetuukayo naye kati bano baakibala
Ndi broka, ena bachitika mufu. Broka, tusima futi bili. Oyangu. Wanaku jama. Mama. Musana u. Tusanyi u. Kati jina yu kutusanya u. Ontegeda. Nebadambika. Ebika, okubera mbika bino, obera mustani. Nobera kati ngori wa Ibrahimu wa Yakobo. Sibo. Omugenzi kitaffe mu Katonda musumba. Subuga. Mukama mweki mwe shemirembe. Olwe isewe yagamba nti abazimba amasabo simabi. Yebo yakirengera mugalete tugasabire mubiringa kubanga isabo kitegeza kusaba. Ate sinzizo lya buwangu eno. Ne kusabiro, sabiro. Ne osabidde mutya. Kati mmwe, mwata ndiko okugama, eryo B. N'obova mu ddiini ya kitaawo, gwe n'ogenda muliri ate ne bagala okulisaanyaawo. Kati nga nkubuulire. Nga mukulidde. Ebintu ebisinze obungi, ebintu eruse n'okuweebwa. N'okunywa ebitasaanidde. Ffe tetubimanya. Naye omulembe ogwayitako emabega eyo, ng'omuntu yenna alina ennyumba esuubira gy'okya. Amangu nembira abayini nebayingirawo nti tukuwola bakujje kweri ofune ebbaati kati ebbaati jukira nti ebbugumu lijja olina okukola siri abantu bano tubajja tutya ku mazzi ag'ensuwa ne baleeta friji tulina bawa amabaati obaca bulungi bali okya naye ng'ate ennyumba yaffe yesubi yali mpeweevu nga tujulira bya siri oba kitegeera kakati omuntu bw'anaadibya omwana wa Afrika yatutandika mabega kati abazungu bwe bajja muno bijja beeyoleka kati weewuunye gwe bakugamba batya nti baatuvumbula buvumbuzi amazima ga Katonda naye nga Katonda yatonda n'agamba nti eno Afrika era abantu b'omu ggwanga lino banaabeera ku kale eno eno kala bweti ate mawanga gaawukana ne kala zaawukana ojasanga mu Nigeria ngaera omulaba kala ye endala erangi ye bw'ogenda waggulu eno eri bannaffe ne bukkala ndala ogiraba newanno mbasemakati naye ogiraba ogiraba ki ndala kati ate Katonda n'agenda akola ekirala nti gaba magezi buli ggwanga n'aliwo amaki magezi gaalyo na buli muntu ate n'alituma kati omugisu naga nti nina okutayirira embalu iya anti nakati baba era ddayo ewaabwe nabeeraga nti ntambudde ate balina kwe basinziira obesa bulungi nakati bannaffe bano abazungu bo we bajjira amateeka ne gajja kubanga baagala tufuga batufuga kubanga amateeka be bagabaga newankubadde tugenda tugaa nti Uganda ekoze constitution naye bwebanga amawanga g'ebweru gali temugatunuulidde nnyo era mumala biseera kati batunuulira obuwangwa bagenda babusaanyawo ki mpola babulima mpola okokya bulungi kakati okyayinza okulaba mwami Serunkuma abakyala mu ggombolola nnamba ng'abakyala bayinza obutasukka kkumi abafukaamirira babba baabwe neggombolola ekyalo tutwala ng'abakyala bawera basatu abasiba mu ggomesi ng'ate emyaka gituuse egy'okusiba mu ggomesi nga tebaliyo mukadde tambula eggombolola yonna ng'ova nju ku nju olaba omuntu akyaliira okugyako emikolo enva mu luwombo batonoomanyazisiba bagala bino byamangu mangu ontegede emmere yensuulesuulemu tambula essaza olabe nga balya bata mu kyemisana gwe bw'osanga ng'omuntu asibye omuwumbo obulungi ate gwa lumonde ng'agujjula nga waliwo olwaliiro bino ebintu olaba omwana wuno waba alina gy'alaze ono walagira nti ono omwana yakuzibwa bw'ati ino mpisa wezidi pozi muli baganda muli banyolo muli banankole eggwanga lyeraga ng'ate okuze kati bayise mu masomero okitegeera nebaga nti kino kikyamu nekyammwe kya buwangwa kubanga Katonda alina engeri gyeyawa abantu amagezi nti mukole bwe muti kati okiraba olusawuni gwe mumwa abazungu tebagivumirira naye ate ffe bajjajjaffe baagambanga ti omuntu okumwa enviiri n'okuvaako yandibadde ava awantu awazibu kati nga bw'olaba erinnya eryaffe lwomwa eryabendiga mujjajjaffe nti woowoona obusibe lwomwa enviiri
gamba yava mu buzibu kagadi fwe mabega keri manye binabyo kumwa mbinzi gwako bije bisera sibinene nyo ngira bagamba wafiridwa era uri bakwanga bagamba ngo bamurumbe eh uri bagari kulika masanja ngo wasise bacha buruji ngo kubanga bakure bwo no kuzichi tuino bone no bofi obako abyarumbe abana bajja ku kifuji abana ni bakatwala bo twale ni baba mwe byenyi baba wo mukufirwa omuntu yesiba efuvu ontegera ero omuntu omanya mayito yo atakwa kuba mulekwa bataba mulekwa yandibanga yafiridwa omukyala atwalwe gwanga lyo sanga ngabobe siba muno ntugenda ndi abana mwandu kati okitegera bi bitu awule ebyo kakati ne mbutonde bwaffe omukyala yenna mu Buganda yatondebwa mu Buganda nga tulina okwewunda omukyala okwewunda kwe kuli mu mbeera nnyingi okitegeera bulungi ennaku zino jjo ly'abalamu bakavuzuula nti waliwo ebizigo ebireetedde obuzibu bakansa olususu omuntu oyo singa ayagala kulongoosebwa aba muzibu okutunga nanti akasusu kano kaba kavuddeko obo buwangwa nti omuganda wano teyeesiganga bizigi ebyo okitegeera twalinanga enesiga yaffe naye nga abakyala banyirira goloza titutwapa muki tewanga ne bawasa ebbanga netwemalanga ffe twesiga ku kizigo ate esiri amala nayekolako abantu nga bawasa bagenda okufumbirwa okwemyusa n'okulungi obulungi okimanyi nti bakozesanga bombo ne bakozesa n'amapaapaali omukyala n'ava mu ddiiro n'omuzigo gwaffe ogwo omuganda kyava baga nti azza omuzigo n'okumufumbirira gwe bametanga omukyala n'anyirira naye n'asigala ku butonde bwe nga tabuvuddeeko oba kya bulungi bw'ogenda embagundi ekigali abagole babasiganga omuzigo era bakusiiga n'omwami bamusiiga alemwe okuba munne ekigumanya nti kino nno tubyogera nga twagala okutegeeza bannaffe abalala ebibadde Luta TV nti abaafrika twegendereze nnyo obutasaanawo obutaggwaawo kubanga nayo n'olulimi lwe twogera lugenda atuba kati olulya mu masomero obakya bulungi naye nga ate wano ntera okukyogera nti abakulembeze abamu baagala nnyo okunyiikiriza n'okwogera ekintu ensi ekitegeere naddala wano balina kwogera mu luganda mu afirika kubanga bw'atakigumiza ayinza okweta oluzungu naye akomekkereza era akimalidde mu luganda china ekulaakulanye etuuse weetuuka ekozesezza ebyayo era bw'ekozesezza ebyayo ekulaakulanye nosomeeza china kati waliyo omutewaana ogw'obulwadde obwajja naye bagamba nti tetukyagaba visa temugendayo tetukyagaba kino kati olabira nti kati eyo nsi nayo ffe naffe tuli waffe buli omu ayina ate bwojjana mu afirika nenkula bwogenda embaala abona balala embaali nabo gamba tuleme kudiba byaffe ate ebyagamba omuntu n'asimba ekitooke naa nti empumumpu girekeko tugisalako anti tetulinaokutone bwaffe olina kujjako newankubadde nga tuyinza okuba abawambe kubanga bakugamba nti twakuvumbula buvumbuzi obeera muwambe era n'amateeka agamu ne gatuleetera obuzibu nti amateeka agamu gajja bannaffe bali mu paalamenti batuyambe nti bannaffe batunuulire nti amateeka agaleetebwa gabeere nga tegasaanyaawo bulombolombo na buwangwa na nnono zaabo enneeyisa zaffe engeri gye basaanira mu bitundu byabwe atuyavumaganya ekikyo ate ye ekikyaki kubanga gye bujja tugenda kufuuka momboze oba kya bulungi tugenda kufuuka kisamba ku nnyanja kitengeja butengeja nga tekirina we kiri okitegeera kyetuva tusaba nti ffenna tunywere tumanye nti olulimi tulukuume olulimi tulunyweze naye mu lulimi twongereko obuwangwa n'ennono zaffe ate tubyagazise bannaffe babikoppe oba kya bulungi obanga tusomesa omuntu somesa ekitaba kirima batya omuwemba gukola ki bannaffe abanyankole bakyatukola bulungi bakyanyweramu obushera
mukaleku tebayinza buleetera mu girasi sibulabanga yo babuyita entakiweka entakiweka naye entakiweka baginywera mu ki mukaleku n'obeera musiramu bakubuulira nti si mwenge mwami serunkuma wendiga lwaki weepanka ne weepantiika nga buli kyoyagala okunyoma amalwawo gaganywera mu girasi gundi oyagala ganywera mu kino ng'enseke zaalagawa Mwini wa mwini tukopelela. Wala vile wakwata wala jina mwini saka sefi. Kati olaba, baga baga kwangu uwadi. Njaka lombole mumiaka jetufamu kati. Nema begeri abanyu anga amaruanga baga nyue la kuseki. Oba, beba afanga na ndakati. Na amazi kwa rutimpa, tuwake na kuruzi inu kwa rutimpa, nunyu amazi. Ninga tulibala mburu unu. Haa, mwami selu kumagwe tuwali uondo. Nakakati nkujia kukuli, njaka ungerize kawa, fabe panke nyu. Asanya amanyo kumacha. Na kwa sama zimafumu. Tiwari? Era kwa sama bisi. Kishike kwa insetu tuwalawa. Tetumanyo. Mwachi tetuwe enda kukula tetulimarako na vyo. Eee. Tetubatu mbeze. Saba banna fe. Avali mkule mbeze. Tumanyen tulibafuka. Ebi ntu ebi mu. Ebi yare ite wane wankuwa denga vyajja. Bireme kutusika. Na kutusanyawo. Mubirete inga mumanyi. Ntibi wabashi vabiteka wo. Obashira bulungi omukyala yenna okweunda obulungi nasigala ku butonde bwe tekitandikidde ku bazungu ale sibadduka vuboka omukyala yesibanga nagumira nolaba olubugonga lwesibibwati nolaba omukyala nga nti ddala tambula terera oterera ate byawukana omusajja yambala mpali na kanasati yaina kwambala kitete obasikati na bulungi naye Baturated din pale izo tuzambadde tukumide nsenu jimulaba noli nomulano kati nokwara ku mutwe nokwata kutama we wunya akawomeseza amazi atoluse kati kila bako baka ati ngo utireze nsonge nobombe fubungi nsaba nti tukuma obuwangwa bwaffe tukume nono zaffe tukuma obulombolombo tukuma olulimi naye ebyo byonna byenjogedde okubikuma n'okubigomeza muteka kubanga mukuumi ettaka kubanga ettaka kwe mubeera ate ettaka lireese obuzibu era kyekira fena tulikinta kwe mubeera bwe muti namugamba nti ensalosalo zino n'okuyita lwe muti bano baggwanga lino Katonda nannyini ggulu n'ensi takolanga ku nsobi kugamba nti bano abaawano babeerewa si kusosola tuyinza okusigala ffenna naye buno obulambiki busigale nga bukola ki nga bulabika ekyokubiri tuleme kusaanyaawo mbeera zaffe ze twetonderawo okusala embiri n'okuzikomola si musango naye ozisaze otya kakati n'abakyala obumu ku bafuula abakyala mu Buganda kwe kugenda ne basenga ne bakyalira ku nsi ne bakyala nakyalira ensiko gyebayita okukyalira ensiko obwo omukyala bwe bumufuula okuba omuki omukyala omugisu ekimufuula okuba omusajja n'asobola n'okumuwa obusika mbalu okyala bulungi omunyankole alina naye basimba amafumu oba kya bulungi okukakasa nti muki nze ndoga nkubuulira Pulezidenti Museveni ng'omulaba atambula bwe lwatambula okumukakasa nti ddala musajja musajja tayinza kutamuggo era n'enkofiira mukama akuume essebo mbeebaza mwebakola leeta tv naye mwekuumire kubuwangwa n'ennono leeta tv tukole ekubiriza kukola nti ate akole n'okulya taalyenga kola sente tewunyamulimu sente tewunyamulimu mujja pamwe namutudde mu kifo ekisanyikibwamu nga muli kyekimu gwe agijja eno n'agijja eno mbakubiriza nti abazadde tetwepika tuwerere abaana batusobola tugamba nti gundi nsalimu kumawerera wano naye kanteeke wano sega wawerera wano naye kanteeke wano amugende eyo genda muli osobola okulaba ng'omwana asoma omwana ava aluwa oba ggulu ate n'asomera Makerere University naye nga gye yava wala ayasinze yabadde weekyaggwe enkoko njeru naye yasinze naye nga yasomeranga 14 mbeebaza nti mwekolerera tv abawagizi baffe mwenna mwebale nnyo mwebale nabaddeko abawala ba Falls Park awo eggulu mukwanjula bane mwebale nnyo kutwaniriza ate mwebale kwagala data tv nabadde mwebala nti twagala nnyo data tv mwebale nnyo mwebale ddala Ssaabasajja Kabaka awangaale